yali nze manyo babuzo yagala sula mu diro ana ba kale divorce woli ngate wali bantu gena byeyogerera waye butelevu kutere fine eyafe gwelinda chengendo kuereza sayimo ye mande nongo kedde bulala afi ya gambye nti olio mubuzo yagala sula mudiro nechilala batu gamba nti banafa baboda mbote babafumbira chagulo bachiteka konga bamazo mulengera piche ya kamatala etuse waka ne bagamba nti echegulo chide banafa basimba automotive bakutegeza nti wegendereze engeri jovuga mu kulugudo wano wendi ebukesa mbade na kaimi ke wano ngache mwogeddeko owa taxi nave owa boda nave linge moto kazo nbazimiriza ngayagala okuyingira mbitala nga bichakutte era abadde wese omukyala awo baba koneddawo bakava dakika nga bide ziise mabega so nga weegendereza ng'otambula ku luguudo luno mu kibuga Kampala nevuga ya boda boda okutwali awamu Simba Automotive bakutegeeza nti weegendereze tunuulira ebitaala side mirror zikola bulungi wogenda okuyingira ebitaala bikutadde oba oyingira fa obulamu obu kyekisinga olugendo gy'olaga olunaku olwaleero tuli ku nsonga y'okukuma obwesiga mbulamu gwaffe tubeera maka gaffe ebiseera ebisinga oluusi n'abaagalana baffe oluusi n'emikwano gyaffe naye nga n'obeera n'ekyama nga tusakibuulira munno obuzibu buvudde ku ki okubeera kanti osobola okubeera awo n'otereka ekyama emyaka gumu ebiri esatu kumi ng'olina omwagalwa mu nju yo nga tusamubuulira kyama kyo obumbeera evudde ku ki wano wendi n'abambe gy'abatubuulira bo obuzibu buyinza kuba nga buvudde ku ki taata wasuza otya seeka salamualeykum waaleykum salaamu waramatulahi wabarakatuhu Obramu tukesa lucha. Tukesa lucha. Tukesa. Amanya kafe chata pere futeri fine apo. Amanya wampita samu kabugo. Samu isa. Samu kabugo. Samu kabugo. Ya. Wewa, unakuru wale tuine nsonge genda maso. Embera, genda maso mkwango. Ni mfumbo? Ndi mfumbo. Isere bisinga unakuru wale tuwebuza. Aurusa umutabele na nichama che. Na wira no mwagalu wa mnyumbe miaka kumiaka. Na inga inechame chiche yete dikira. Tachibuli langa kumchala we, tachibuli langa kumuami. Uroza chifu ndekuchi. Chintuwe chochinzo kubwa kunsonga anga bili obasatu. Inti okuma amakagi okubera anti wegali. Nasala wo echama achisiri kiri. Kugamba galeme kutabanguka. Example, inti balese ndagaluse. Ndagaluse, abantu ne bajeeyunira mu jigendamu. Naye nga tebategeera nikwegamba naye noonyeza obuzibu obulimu ng'omukazi tannatandika munoonyeza buzibu bulimu obanga omusajja gwe yazaalako omwana nga gwe yazaalamu omwana ebbali nga siwoona ali mu maka nga ye tannajja kati byebizibu amaka bwe bagenda mu ndagaluse ne gatandika okutabanguka olw'okuba ategedde omwana ono si wange nze simanyi n'ebyuma oba bituufu oba ababikebeza nabo batuufu basobola obisobyanga ekirala kikiyinza okuviirako obutogera kyama kyo obutogera kyama ekituufu nti ayagala amaka ge gabenga galemeddwa okutabanguka nga bajjajjaffe abedda omusajja ayinza okuba yazaala mujjajja ewaka omujjajja mukyala jjajja musajja ye naakola ki naaba nti nasirikira ekyama ekyo naye ng'akimanyi nga ye yekka n'agamba nti kaakati ekyo sijja kyogera naye n'ateeka oba mudame nti omwana oyo nze muwaddeko katono olw'okuba akulidde wano naye bwagira bamutwalanga eri ewa kitaawe bwenekyama kyotogera ewaka kyoasirikira yije kiro ng'omuntu olina okuba n'ebyama by'osirikirako wasuza otya taata obulamu buli butya obulamu si bubi omukulu abadde ayogera ng'ofense kweno ambadde sifanseko mbadde mpuliza byayogera amanya gaffe taata amanya n'eddoboozi kavuma steveni omuzirango omuzirango oli mufumbo taata essebo ndi mufumbo tuli ku nsonga z'ebyama kyekiviiriddeko abantu okukuuma ebyama byabwe nga tosobola bibabuulira bibuulira baagala bwabwe oba oli ng'alina omukyala oba oli ng'alina omwami oba nab'enganda nga tosobola kyogera n'agamba kanfe n'ekyama kyange buzibu ki ensonga esookera ddala byanfuna ebyenfuna bireese obuzibu mu nsi wano oli olusi asobola okuba n'ekintu kye n'ateeberezaamu okukigamba omukyala nga waakigambira omukyala ng'oluusi omukyala alina amakoona agamulaalabamu nga waakimugambira omukyala oyo asobola okukozesa olukujjukujju
namutwalako ebintu bye atya omwami osobola okubeerawo ng'olina akantu kwe kwagula ewantu kaporoti wakagula naye ng'omukyalo naluusi agenda akupeeka n'agamba njagalakyo njagalakino gwe n'omugaati olina ssente ngaye ate yalaba olina ki akasente mwekali ng'olina akasente ng'omubuzaabuza kaakati waafuna omukisa ogwo n'omubuulira kino nakino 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 kiba kyangu nnyo okugamba nti omusajja ono musaidde magezi ki ate oluusi kigaana ekijja tugenda oluusi ne tuwasa kankuyita okuwasawasa otambudde tambudde ogenza awo kulabampa osanzewo omuwala okuwanya otutte waka tomanyi bigendera bya mukazi oyo bino byemuwasawasa byebawasawasa siriimu bwebawasawasa omusanze gwe otutte omukyale waka mubadde naye kumbe ye ayina ddiiru z'endala z'abala kaakati awo oluusi bw'osaawa n'omubuli ekyama kyo kabaka weddemu obuteesiganana kyogamba kyekizivuddeko embeera eyo kyekimu ku byo olinagwe ekyama kyo olina kyotagambako nkumwagalwawo ku nsi eno yenna omusajja kaŋŋamidera omusajja omuganda obaako n'ekyama ekyekusifu nga kikyo kyoba nakyo si nti buli kimu ogenda kugendawo kijajanya kuba buli gyokoma okubyogera buli omu agenda kumanyira nti gundi obunafu ebuli wano gundi obunafu ebuli wano kyoba olaba oluusi bajjajjaffe baatuwanga n'ekiseera n'amanyi ewaka omwana gwalina siwuwe ye n'asirika naye wali mu ddaami n'akiteekamu n'akirambika nti ono gundi ne gundi si mwana wange mwana wa gundi ate era mu lujjo lwa gundi ninayo omwana wange ng'abasajja abaganda lwakuba akakibizize baagadde okunafu okutunafu yaffe abagandaanotubulremama wama gwe maama wasuze otya obulamu buli butyamanyi gaffe maama butereutere nze namujusaala namujusaala ogamba otyakolandi nze neddirango weddirango obulamu nikiwange obulungi munange nze ntunda akacyayi kangaawo weewaawo baliza ku baami bali ensangi zino osanga omuntu ng'alina ekyama kyetakiwulirangako omwagalwa wagamba nti nze kino ekyama sijja kibulya mwagalwa wange obuzibu buvudde ku ki ng'olobeera n'omuntu obuzibu abakyala basusizza okwagala ssente ng'ate sibagagga naye kati ku luno babazudde abakyala babadde bakola ebyo ddiro babazudde abakyala kati bagenda kwebeereramu n'abaami bagenda kufuna ku buweerero kyotabulirangako omwami gwe ngaomu nze abaana bange mbazadde mu basajja babiri ng'obudde ku kyokuzaala abaana byamaki ebira yinza okukusa n'ogamba sijja kigamba mwami nga nyeze kubanga nyinza okubeera ne boyfriend nga nfunyeeyo boyfriend asingira omwami oyo nyinza okubeera naye naye nga saagala omwami ono kubanga wabeerawo omwami nga ye ebirimu tabitereeza ate ng'ono webbali abitereeza kati ekyo siyinza kimubuulira kyanjawulo kyowebbali kyakutereereza gwe kyota wabeerawo omwana n'akukwata bulungi ngaate owewaka takukwata bulungi anko obimanyi na lwaki muno tomubuulira kubanga omwami ye yeetenda obwakafulu ngaate nze nazudde kati nyinza mubuulira nti nze namusomesanakugwamu tasobola nina okukozesa amagezi ennyo kubanga neno njagalayo nendinjagalayo lwaki omwami oba tomubuulira ekyama ekyo n'omugamba nino nange kiyinza okuba nga kinyitwala eri buzibu bwe buti ne bwe buti n'otasirikira kyama okimubuulira ye oba omwamuzuula obunafu bwewe buli ng'olaba tasobola kintu ekyo ky'omubuulira ng'owamuzuula dda n'osooka n'osirikirira n'ogamba naye omwami ono obunafu buli ludda wa kati ogenda okulaba ng'era takisobola n'ogamba naye omugezi yeeyiya kino kyokola si kyebagamba nti ojja kujja ate ofune abaana eri ebbali abatali ba mwami sisobola nange mba mugezi naawe sisobola ekyo sikisobola anko ng'amazima sisobola nayea essanyu nsobola odifuna wabweru nesobola kufuna wali ogezezaako okufuna essanyu ebweru alingezezaako wali ogezezaako iye ng'omwami agabiganye nga biganye nendifuna era nensanyuka naye ng'ate munnange mbeera bulungi mu maka gange eno siyinza kufuna ate buzibu eri ate bukyankalanya wange manya nti eno bijja kukyankalazaalayo aa sisobola n'osirikira ekyama ekyo kyonna n'otagamba ekyo sisobola naye ekyama kiri nga bwe nkikugambye ekyo okikukusa aya naawe tukukusira ddala era ne tosobola kunzuula anko olimba katoli omwami wakugwamu atya nze mbeera mugezi naawe mba musiru gwaniyamanya yenze namujusaala gwe mugezi wakuno yenze gwe beesiga bano bonna bammanyi butere fayina eyaffe wetwetambudde onaku olwaleero gwe munnoowo mubuulira ku kyama
lwachi to omwami wo mwagalwa otumubulira kuchama no mugamba munange kino chindi kumutima chinchinchunya obuzivudde kuchina etu bakubiriza mugabane kubyama uruso jagenda ngo ufurume nyumba tumanye bwo no kumaka ongezi atenge ibintu yuno genze nabyo tobyogedde asibana fa basimba automotive bantambuze no kulwale kwanga nzijanga nje onebukesa netuwa yamu na abantu ngo ulirida mu juin songa bwazirambise bulungi nyo bate kama kasibi na gama divorce tambula wetu lichibuga Kampala baine pichipichi yuji boss egena kwa lila sente mganda wango vemu wavu odabikenti omwaka bili abili mwe satu oingila bili abili mwe nango olibi no jo jinonyeko kushibanja mpola mmatabaka mkamu ocha anemu ondeba ze divorce matofu unakuruwa mande mbakaiza wiki mpia enunji back to you Saimo Kawarata umana wafimbele bulunji mweraba Chichicho wangami yukwete tegula. Nete tegudil. Nchi ya machichia sigada kula chi? Nata hide na achi mani. Keri achi. Nchi nubaya lika uko msaji olwe minimu emina funa agena na funa ka boyfriend. Ka boyfriend. Nchi ya machi. Kati ufana noti yangu uroze wa COVID wali ya kuwanyo umulala. Ngane mwe mfana na mkomiye. Agambi na inecho shayo gede. Tio msaji ya bila unomwe tegeleza. No gamba msaji ya chatu. So ino chino tachisora kamfunamu ya. Sumuru la tuche.